Mukalasa Mayanzi, omutanda abonese nyo Buganda. Ekire ky'enkuba ekyafuddembe mu biseera nga busaasaana tekirobedde Baganda kuggwayo gwe wamma okubugiriza omutanda. Wabaddewo okulomba dduwa ekulembeddwa Supreme Mufti Sheikh Zubair Kayongo. Ali muntu yakakiddwa kujja wano, ekyo ne kibanga kiraga nti Katonda byatonda ebitonde n'atonda abantu n'abassaamu emitendera, ate bo bennyini Katonda abantu abo n'abaawula n'abeera abantu abo n'abamanyi ababategeera nga muffe wano mu Buganda ne mu Uganda tutegeera okubaawo kw'Obwakabaka n'okubaawo kwa Kabaka. Abayimbi bangi ababaddewo okuyozaayoza empologoma. Mu kwogera kwe, Ssaabasajja asabye amasomero wonna mu Buganda okunyweza olulimi Oluganda wamu n'eddiini mbayizi. Tuddamu okukoola amasomero gaffe gonna okutwala ensonga ey'okusomesa olulimi Oluganda awamu n'eddiini nga byonna bikulu nnyo. Mwembiri obuwangu waffe n'empisa ez'obuntubulamu awamu n'okutya Katonda. Akubiriza abavubuka okwagala bakadde baabwe. Tuwulidde abavubuka bangi abadda mu byalo okuziika bakadde baabwe mu bitiibwa ebiyitirivu, naye nga bakadde baabwe babadde mu kubonaabona okutagambika. Ebyo oluwedde, Ssaabasajja Kabaka agabudde Obuganda. Ayi Ssaabasajja, tubagambye Ssaabasajja Kabaka agaziza amazaalibwa amalungi, amalala ng'ali bulungi. Ssaabasajja, tumwagaliza emyaka 10 mu maaso. Buganda ebeewo, n'Obuganda bubeewo. Baza eteekateeka ebadde ennungi. Ebadde wakati w'omukolo guno tufunye amaanyi mangi nnyo. Ky'onoofuuka enkya olina kukitandika leero. Obwo bwe bumu ku bubaka Ssaabasajja Kabaka bw'atisse abasajja n'abazaana be abazze okujaguza amazaalibwa ge ag'omulundi ogwa 5/9. Solomon Kaweesa, NTV.